viewing a video eno era okomentinge bulungi nnyo ku kino kyengenda okubagamba insaba amagezi erimwe abawagizi bange njagala tubere nga tukubaganya ebirowoozo ku video eno gyenkoze abantu bangi nnyo abalina ekizibu bw'ekiti kyendeese mu katambi kaneno era nga bangi nnyo tebamanyi kyakukola abalala nga baali bafunyeeko obuyambi naye ekizibu kino kyendeese most of the people munsi muneno balina ekizibu kino era nga population ennene kiwenda ku kikumi balina this kind of problem nsuubira naawe wootegendereze nnyo ojja kubeera victim naye nga tuyina kukola ki okulaba ebintu webiti nga bivaawo ekirwadde kino kyendeese kikwata abaana abato teekako n'abantu abakulu ngamba abato okutandikira ku myaka musanvu okweyongera waggulu n'abakadde tekibataliza naye nga tuyina kukola tutya igwe ayina amagezi agasingako waneno njagala obalete mu comment sections wabula nze yenze Shila Adita ali mu katambi wabula gwali eyo avyonga video eno inkwagala nnyo webale kwefiriza buddebo kwefiriza airtime data nobiranga undaba webale kubanga welekereza obudde bwoyina okukoliramu ebintu bira nobera ku video zange ngolaba inch kwebaliza don't give up on me nchetaga support inyinji nyo dala and if this is your first time to stop by my YouTube channel nawe nkwebaza nnyo okoze ekintu kirungi nnyo wabula nga ekigambo subscribe kibeerawo wano wansi ate nga era notification bell ngamba akakade ke tukakubanga ku ssomero okw'okunywerako obuugi oba okuliirako akawunga kakwatemu buli video enejje kuneeno egenda kubanga ekutuukako direct naw olunaku olwaleero nzize n'ekizibu ky'amannyo abantu bangi nnyo balwala amannyo njogera ku cavity abantu bangi nnyo balwala amannyo abamu bagafiirwa n'ogafiirwa abalala ne bafuna chance ne bagasavinga naye owange osobola okumanya ensonga lwaki amannyo galuma abantu tuyinza okugamba nti nno kiyinza okubanga kiviirako omuntu obutasanya bulungi oba obuterongoosa bulungi of which ngenda kubanga nkiwakanya olunaku olwaleero lwaki nze byebino ebimu ku bintu byenkozesa okulongoosa amannyo gange siteekinga lunaku lwonna nga sikozesezza bintu bineeno siteekinga lunaku lwonna nga sisenyezza I blush 3 times a day. Naye guess what? Olunaku olwaleero mbaddaawo ne mpulira akantu akansimogola mu linnyo. Munnange ne nsalawo ku luno ngendeko mu ndabirwamu ndeeteka mu magnifier mbeere nga ntunuza mu linnyo ngenza okusanga ng'erinnyo lyange lifaana weddi. Ate nga siri eryoka ngono manya nti amannyo go gagenda kubanga goononeka mu bwangu oba akawuka kagenda kubanga kagalya tandikira ku lino dino wano lyenkutteko terinnaba kulwala naye lirimu akakuubo akaddugavu akakuubo ako akaddugavu kaba katandikidde ku musuwa kubanga omusuwa guli waneno wakati ndowooza mulamamu akantu akaka bulaaka amakulu gali nti tirine erinnyo erisembi eno eryakwatiddwa akawuka essaawa lyonna akawuka kagenda kubanga kayita mu kibuno kabeere nga kayingira erinnyo lino ebiseera ebibeerawo neebuuza ne ngamba lwaki amannyo ganeeno bannange gabeera galwala nze nsenya emirundi esatu buli lunaku nsooka nensenyesa ekikwa kyange kineeno ekya Colgate nensenya bulungi nnyo ku makya bwe mmaliriza nenkwata bulungi nnyo mitu wange nembera nga nyumunguza mu mannyo obutakufuna kawuka konna naye era munnange lwabaddaaki ndwadde amannyo kati nno wano weŋŋambira mu abantu mwenna abali eyo nti ebirwaza amannyo biyinza okuba kale nti obutasanya bulungi nga kwekiri naye munnange tokyeyibala nti ne woba osenya okufiirawo erinnyo lisobola okulwala era nga ensonga ezimu ezireetera amannyo gaffe okulwala yemmere gye tulya kubanga nze nagenda okujja eno mu Buwarabu nga siina kizibu ky'amannyo yadde n'omulundi n'ogumu wabula kubanga lye mmazeeyo amannyo gatandise okulwala kyekyo ekizigiro ekya bulaaka ky'olaba kitegeeza nti akawuka olwedde kaliyingidde akawuka bulijjo likabadde kalya erinnyo erinnyo lino ono nasoose kuwulira alamu ey'emisuwa waneeno
mu mutwe emisuwa gineno nga apulira girimu okwesika nga wono uli anti omusuwa wano wakulumye naye nga musuwa gwe gukuluma nga gulimu akantu akamyasa nendowooza nti oba muto gwe gugenda okunuma nengamba oba sinnalya bulungi nenziramu nendya nenzikutira ddala wabula omutwe guganye okendeera ate ne mpuliranga okutujja eno wansi mu bibuno kwe kusalawo nengamba erinnyo lino eno kansooke ndi scanning nenjikwata nenditakula ngenze okuddamu okukonamu akasenya bwenti ng'erinnyo litandika okunnuma kino kitegeeza ki baganda bange nti nno emmere emu gye tulya mugyesonyiwe ng'okunuuna sukaali okulya emmere erimu sukaali okulya bichokuleti okukozesa kofi teekako n'ebintu ebirala n'amakerenda agamu ge mumira gasobola obbaviirako okuadaptinga akawuka akagenda okuba nga kali amannyo neebuuzizzaako ku basawo abamu badentist ne mbabuuza ki ekireeta obuzibu bw'amannyo era bantegeezezza nti n'emmere obumere esobola okulwaza however nga obutasenya bulungi oba obutalongoosa bulungi mannyo go kisobola okuleeta ako akawuka ne kabeeramu munda naye nga n'emmere gye mulya ekola ky'amaanyi nnyo okudamejinga amannyo okunywa kyayi ayokya n'owulira ng'amannyo gakuluma oba okunywa ekyokunywa ekinyogwa n'owulira ng'amannyo gakuluma that's an alarm okutegeeza nti amannyo go galiko something wrong so omusawo angambye akawuka engeri gye katanaba kubanga kawula kugenda deep kulya misuwa ejiri wansi ejiwaniridde erinnyo they can easily save my tooth naye nga bagenda kukola batya bagenda kubanga balyoza okulyoza balyoza batya bakwata ebyuma ne basooka ne bakusanyalaza ne bakwata ebyo ebyuma ne batandika okubanga balisokola nga bwe bali kuba mu pipe eyo ne bajjamu ebyo byonna byonna ekintu ekyo ekya black naye tekitegeeza nti akawuka kaba kafudde ekintu ekyo ekya black kijjamu ekirabisa erinnyo obubi ne baddamu ne balizimba buto ne bakuteekako seminti mu kuteekako seminti seminti oyo asobola okuwanirira okumala ebbanga myezi ng'ena etaano waliwo n'abamala omwaka basobola okuteekako permanent seminti ng'osobola okubeera naye emyaka etaano mukaaga musanvu nakyo kisoboka omusawo angambye nti nno naye tamanyi kiwuka kino eno bwe kifaanana nze mbadde ndowooza oba nvunyo buvunyo nga bwenejja nebeera nga ekulimu kibuno nga ono obeera n'ekiwuka kangambe mu sikini oba ne tugamba oba fango oba kiki nange simanyi gwena ayina ku magezi agasinga wano agakwatagana ku mannyo mbadde nkusaba immediate obeere nga okomentinga mu vidiyo eno tutaase omuntu omulala okubeera victim amannya yenze Shila Adita mbaagala nnyo.